okuzimba ennyumba z'abasomesa ku ssomero lya gavumenti erya Kapere Parents kwetabiddwa ku Minisita w'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Ssempijja, bannamateeka, bannaddiini, bannabyabufuzi n'abantu abalala. Abange mwongere nga Minisita ayongedde centers. Amasomero ga gavumenti agasinga mu masoso g'ebyalo gasanga okusoomoozebwa olw'amayumba g'abasomesa okubeera agekekwa, ekiraka ng'abasomesa abalina okusomesa abaana b'eggwanga okutambula eŋŋendo empanvu okuyiya we basobola okusula ng'ebiseera ebisinga basula walako n'amasomero ge basomesaako. Ne mmanyi nti ze musonze, muzisonze mu mutima omulungi, kimu kyagala. Minisita w'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Ssempijja yakuliddemu okusonda ensimbi ez'okuzimba ennyumba z'abasomesa ku ssomero lino era alabudde abasomesa abeesuulirayo gwannaggamba ku kutereeza emirimu gyabwe, bwatyo n'abakubiriza okufuba okulaba ng'abaana b'eggwanga bafuna eby'ensoma ebimatiza. Abantu bano basonza akasente kano kanaakoma ku musingi nkolakolaki, babadde ng'abandeetedde ebbanja buli ngeri yonna nnina okulaba ng'ekyo kizimbe kizimbibwa ne kigwa. Mbadde njagala basomesa tamwenezi tugenda mutamu esembayo lanchi yabwe eyo njibawe. Mu ngeri y'emu Ssempijja ategeezezza nga bwe bagenda okulambula emiruka egifunye ensimbi eza parish development model kubanga awuliddeyo emivuyo ng'anaasangibwa ng'ajeenyigiddemu agenda gombebwamu obwala. Wali ate abagenzi emiruka egimu n'agamba tuwandika nkuwaddemu miliyoni naye namuwa ataano, naye ekyo mu kitundu mwenva tekijja kubanga temukikkiriza kubanga sente ezitagenda kuddayo mu gavumenti emirembereemire ngaali ate oba tuziggyeyo onabba ababyeffe. Abalala ko beetabye mu kusonda ensimbi z'okuzimba ennyumba z'abasomesa bategeezezza nti kino kye bakola kya kuyamba nnyo abaana b'eggwanga era basabye abazadde abasobola okukyenyigiramu. Abaana bano balina obuzibu bungi nnyo ate abazadde mwekereze tulabirira abaana bano nga tubayigiriza okubitwala mu masomero basomako, nga tubayigiriza okukola eddiini empisa. Ekimbezezza wano olwaleero n'okwagala okukomawo e Kalungu kuba bano abatesuubi kuba bazadde suubi abalafuuba n'enkya n'eggulu okulaba nga basobola okuweerera abaana baabwe mu mbeera efaanaganako bweti. David Bale nga yakiikiridde akulira ebyenjigiriza e Kalungu, Grace Nakanwaji akubirizza abazadde okuwa abayizi ebyetaagisa ku masomero kibayambeko okusoma nga tebalina kibataataaganya. Naye buvunaanyizibwa bwammwe abazadde okuwa abaana bammwe emmere n'ebitabo ne yunifoomu. Mbasaba nga mbeegayirira tewabaalo bitumi nabireeta mu kajanja. Obukadde bw'ensimbi obusoba mu 300 bwe busondeddwa ku mukolo guno okuzimba ennyumba z'abasomesa ku ssomero lino abaana b'eggwanga basobole okufuna ebyenjigiriza ebituukanye n'omutindo. Sandra Nabagala ne Paul Kato, BBS Terefayina, Gambuuze.